Uganda bamu biri siudi bino sibye katwe sebo ntunuzeno byebyo bulandi ngawe mujiraba weri champagne bamukoledde bebe champagne muchimanyi teguba mwenge kino cho oli mukolo kwetonda bigamba byasoyogerera Bebecool sebo anti echo kanchidde mutogatta campaign na bino waliwe tuba mu campaign tekitujjako kubaba na Uganda tekinjjako kuwagira bebe chenkugambye nti nali nzira alfa yali ngamba nti yava France Ninabye namugamba nemugamba fanze kwagala nyo check my page buli chokola chona naifana nyo mwali kwasa nagenda nenda ompira gwasa no because of you because we love this guy tibiri bibawo na yetu sigalanga banna Uganda anti yawula campaign na buli jolo kwago toli muganda kati inzali hafu muganda kankunyonyole ugambe ndi kakati oba ku mulimu gwe bakusasula okola okusasula onkube bebe era nakoko ogedde lwaki abasi era tekijja anti kati kino kyenkugamba mbabuulira ebyaddala nkigambye navio nti nze nali sebo natandika okulaba mu deviate eyali oyo mu Jamaica you didn't know era lumu nakulaba wajja wayambala jini ngaerimu ebisawo bingi the way you looked the stardom you looked nenyimba paka ne kakati mzeeyi kati ekyo tekijjaawo nsobola okubanga kyempagira kirala naye kyawagira kirala naye tekijjaawo kya completions ezili campaign kyembagamba ekyo mukibeeko individualism eyo obudde bujatuuka ate ebintu bya internet tebibula bisigalayo so omuntu ajja kutuuka ng'oli ku budde obukyamu ate olaba abakuletako empingo oli agambe nti 20 years ago wakosa erinnya lyange obulamu bwange bwafa okitegedde so otherwise byebimu ku bintu byenjize wa Museveni waliwo abantu nze nsonyiwa 9 ndekayo 2 wabeerawo abamu besobola kusonyiwa nga kuba ndi muntu ate era okitegedde bw'otta omwana wange yadde Bible ne Quran bigamba sonyiwa sikusonyiwa naye ate bw'onyingira ennyo n'osukka weno okkomaera sikusonyiwa muzeeyi weebale tuleetaana ziwena keksi ababeere ewandege awatuyambye kagala omanyi kyatukoledde omanyi abanayuganda abamu mwekambabuulire kyekugambye accomplishment yenda akogwe musajja accomplishment makes you kwegamba waliwo abantu kyogola bantu bebe nkugereza ku kyanavyo tife ababalabye nekyemuzimbye nekyemutaddewo tiwadde twebuzaabuza naye waliwo ekyo tosobola kwebulizaabulizaako You lay the foundation nafe abamu aboogera kye tusanzeewo mwatukuba akavulu wabula esolo tulwakubanga walabye otya western uganda nafe twayingiddeyo kokokoti omwe gye mutambula obukodyo bwaffe nze nawandika akatabaako kaakati okuyita mu butale oleda awali abantu okitegedde kiringa ekampala wano nze mbamanyi bwe muba okwekalakasa temuyite eno erugogo bypass mugenda ne muyita ewandege ya ne muyita ewakiseke wajjudde so kiri oke tobala nti ffe ku street tetulumbirako ne mk ffe mutusanga mu kisaawe n'okuba drone waggulu nolanga ekisaawe kikoze ekiti naye kati mwe mugira muyita mu butale tujja kwesanga mu ballot box olunaku lwaleero mwenna mugende muwagire navio ku Sheraton muwagire ne gravite erugogo lwa nsonga nti baana bato tetwetaaga kubalaba ng'ate babeera mu losses navio ayimbye ebbanga avudde wala ne gravite avudde wala so nsaba mwenna ng'abannayuganda mugende mbasupporting abaana then ne olunaku lwa shiba ne sindi werujja mwenna mugende mbasupporting jasula kwaffe tuli timu iPhone kwezo teje twekubidde aye tukole tutya ekyo kati nze mbakkiriza mulonda oludde naye kasita musasula naye bato eneekale yammwe bebe bato yammwe singa mutudira singa otuleeterayo owa bato omulala yaloba akasembayo kankuyozeyoze olw'okuba ekyokuba nga mutabani wo amanyiddwa nga alfa yatuuka ku maka
bakubanga bamu aba express basobola kubanga bamu kitegeeza kyeyo Bebecool ng'omuyimbi saazi omukyala omwami mutabani wa Alpha okujoininga Premier League team Alpha okujoininga Express FC kyokyokimu kubirooto omuntu byalina okubeera nabyo olugendo lwa Alpha n'omupiira lutambula nda bantu bakyamisaamu ki amaaso amaaso bakyalowooza nti omwana oyo ebintu byakola abantu abikola lwakuba mutabani waabwe naye olugendo lwe lugenda lwemapinga bulungi emyaka 19 olwedde alikwa national team olwedde ayingidde express yemukutimu esinga obunene mu bbanza ttiimu ezirina history nga ne bw'oba ogamba ki ne bw'oba ogamba ki toli kijjawo Express is among the top best teams in Uganda. So kuba mukisa mwamaayi nnyo. So nasiima nnyo era neyongera okusaba Abannayuganda mudde mwenna abawagizi leero tuwagire Express. Kubanga ettiimu esinga bafaani ab'amaanyi naba olaba olumpere tulwa Arsenal. Wene Uganda lwaki Express. Both they are not nonsense. Era kyokola nti nasaba nnyo mu teams zonna ezaali zitusaba. Okutwala Alpha wano nalondawo Express lwa nsonga eyo teri kyegyo business and the boys era leero basambye babadde ne Fred Mumaji PDF ate ebyeggoolo ate n'akola n'assist kyokka tutandika empola era naye tumuwe tukkirize nti muto akula tekapiira akamanyi twali tulowooza ogenda muntu alaba era kiti mu akademi ya Arsenal. It is okay, but never lose singer and never fail. You lose the money, but you get the name. The name. But it is very important because what are you looking for at that time? No, you're safe. Oh, no, you're safe.